buccu bali bakufa naye yalonda nze bannange omusalaba mulimu mbawulire naye yalonda nze okumusalaba omusajja yetika ekikoligo kyange era ekyange nawe akitwala ku musalaba yalonda nze ddala ddala yanyamba Yesu akitwala ku musalaba yalonda nze omusalaba ali wakufa naye yantasa yanyamba Yesu nakitwala ku musalaba abalungi nsanyusa okubalaba nate Katonda omulungi yeebazibwe nnyo olwaleero ennaku z'omwezi ziri 12 ziri 21 omwezi ogw'omwenda omwaka gwa 2021 yes 21 omwezi ogw'omwenda omwaka gwa 2021 kwata wowandiika owandiika ekitabo kya James chapter 5 verse 13 owandiika ekitabo kya Jeremiah chapter 44 from verse 1 to verse 6 43 chapter 43 from verse 1 to verse 6 James Yakobo essula 5 olunyiriri olw'13 paka ku lw'16 owandiike ne Yeremiya essula 43 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lw'6 olwaleero nzize okwogera ne generation yaffe nti tuteeka okukolayo ekyenjawulo tuteeka okukola ekyenjawulo ekyawukana ku ebyo bye tuzze abalala byobadde bakola mwebale mukoze ebyenjawulo bingi saagala twenyoome ebyenjawulo tubikoze bingi naye njagala mweyongere buli omu obeereko kyokola okoleyo ekyenjawulo generation yaffe enunulwe yes Bible and politics nkugambye kwata owandiike James chapter 5 verse 13 to 16 Jeremiah chapter 43 verse 1 to verse 6 mbaniriza mu kifo kino omutwe gwa video ya leero bw'obubaka bwa leero okukolayo ekyenjawulo politically, spiritually, financially and in all aspects. Let us do ekintu ekipya okuva ku bye tubadde tukola oba ku bibadde bikolebwa ebbanga lyonna. Mukama mpe ekisa olwaleero walema okubaawo ankubira ate bw'aba ankubidde kikoma leero. Yes, kikoma leero essimu ngenda zaawula ngenda zaawula olwaleero ekiro nkomawo nga nzaawudde nkoye ekintu ky'okutaataaganya vidiyo zange. Njagala kwebaza Katonda ku lwa admin yajja n'aleka nga nteereddeko ebibulooka ebyenjawulo. Kijja kuba kizibu okuhakinga peegi yange ssebo mulimba. Nga sinatandika vidiyo eno waliwo ebintu bye batuganya okuddamu okwogerako naddala kasita bibaamu abatamiivu naye bannange waliwo ensonga zesigenda kuddamu kuyogerako. Mbadde ntwala obudde bwange nga njogera ku mutamiivu. Nze sinywangako sitamiira nenja nendisikasinga omutamiivu ayi gusinze Ssaabagulanye sikyaddamu kikola. Ssaabagulanye aganye okwanukula ekibuuzo ky'omutamiivu kuba si mutamiivu. Abatamiivu bayanukule batamiivu bannaabwe.
His Excellency Kyagulanyi walibadde wangamba dda naswala dda bulijjo ndi eno nzija nenjogera ku nsonga z'abatamiivu nga mmwe muli eyo museka pasita ayogedde ku mutamiivu munsonyiwe omukatuliki akola bw'ati gunsingidde ddala nange gunsinze ensonga z'omutamiivu nzinaabye bamubuuziza ekibuuzo kakati senga kayina emizimu akola bw'ati namubuuza gwe modoleta ebibuuzo biweddeyo gwe bw'oba ondaba nsobola okudisikasinga omutamiivu awo wenkomye enzizemu okutegeera nga ndi wano now Maureen Skin Care temumwerabira bw'oba oyina ekizibu ky'olususu Maureen Skin Care ekyamazima twatandika ne Maureen Skin Care wano nga olwa ebizibu bye nabagamba nti waliwo omusumba eyali amubye Uganda n'amusuula bambi nafuna issues ate nga alina products nyingi nungi bwe yaŋŋamba ne mugamba fine katweyongereyo kati tutuuse ku mutendera bwe yamaze mwebale kumuwagira by the way mwongere okumuwagira ye yatupromisinze okutuboostingira page yaffe buli week so page egenda kukula okusingawo bwebadde so naawe bw'oba ayina kyonna ky'osobola okumuwagira muwagire naye asobola ate okuwagira page yaffe nga agiboostinga mukama abawo omukisa nga mumuwagira naddala mu aba Europe nsooke naki naw ekirala kyenjagala okugjawo omwana waffe gwe tujjanjaba dokita yafunye appointment dokita waffe oweeno yafunye appointment ne dokita w'oku ground ajjanjaba Jose so olw'embeera z'obudde obutakwatagana eno buba bukya ng'eri buziba eno buba buziba eri nga bukya bwe banaamala okukwatagana ne bennyonnyola ne bannyinyonnyola nja kujja mbannyonnyole mukitegedde yes so kubanga jo nabagamba twafuna enamba ya dokita tugiwoono dokita n'ayogera n'oli yabadde bize n'amuwa appointment badiscussing ku nsonga z'omwana okweyongerayo ennyo kati bwe banaba bamaze okubidiscussinga bajja kumbuulira nze nange nzije mbabuulire so kati sikiina nnyo kisingakaawo embeera yeeyo katutandike video njagala tutandikire mu Bible tusembyeyo politics leero sina security alerts kubanga ebintu nga bwe mubimanyi drone omusajja yagala akubbe drone esasi mu mutwe kakati drone netusoka tuzijjawo netuziteeka mu kabada netusirika mu ngatto azambalidde mu bigatto bye tamanyi bw'anaamala okukakkana ziryoke ziveeyo mu bigatto bye ate mbaleetera ebipya mukitegedde leero tugenze mu Bible and politics naye okusooka byonna njagala okwebaza generation yaffe first of all temwenyooma tulina kyetukoze era waliwo kyetukola tukola ebyenjawulo abalala bye bataakola kino kyembagamba ffe tetugenda kukola bali bye baakola bye baakola baabikoze emyaka makumi ne watabaawo results zivaamu results nga zeezo kati kyova olaba results zino ze mutandise okulaba zizze kubanga ffe guno mulembe gukoze ebyenjawulo ne results za njawulo jjo nabagambye katonda ateekwa buteekwa waliwo omuntu omu yankubidde naŋŋamba ekintu ekyo kiwayogedde abantu tebakitegedde naye nze nakitegedde context gye wakyogereddemu ne mugamba gwe wama mukyala gwe weebale kukitegeera nayogedde ekigambo kino era nkiddamu bwe kinaawulikika mu matu g'abantu abamu tebajja kitegeera okujjako ng'omwoyo omutukuvu akikubikulidde nga bwe yakibikulidde mu ababaddewo mukama ateekwa okuswaza mu 7 nga mu 7 ne bw'ayambala aba tayambadde
nkiddemu mukiwulire waliwo omuntu aswala nga ne bwayambala waakiri kisingako kutambula obwereere ye Museveni. Ebintu bingi byakola ye nalowooza mbu naayiseewo nga ffe abali eno tusigadde tulaba Museveni aswadde nga yamanyi ayambadde. Waliwo akagero akamu oba njogera oba kagero kewaffe eyo nkawulira mu Banyankole ne mu Batooro mbu ku kyaki waliyo okutunda ebintu bino ebya fundraising, amatooke, ebikajjo, biki nga babireese mu kyaki, naye buli omu kyaleeta kyatunda. Kakati ng'okutunda kutandika. Kakati waliwo omukyalo omwe yaleeta embuzi nga bamuyita maama jangu otunda embuzi eno kuba gwe wagireese, nga maama jangu agisitula. Kati bwe yagisitula bw'ati embuzi ogisitula ku ttaka agiraga abantu, yakwatiramu gomesi n'azisitula mu bbanga bw'ati ng'asitudde embuzi. Enduulu ne zivuga walalalalala. N'ababuuza mwagireeba nti twagireeba, mwagikunda nti twagikunda. Ye atunda mbuzi bo bagamba kirala. Ye Museveni n'agamba ani agula nti emitwalo 5 nti mwagireeba nti 5 omulundi gumu. Ye atunda mbuzi bo tebalaba mbuzi. Nkyogedde nkigenderedde kubanga lugero oba lugero nange simanyi nalusangawo. Enduulu walalalala. Kikaaga omulundi gumu, kikaaga emirundi 2, no 7 omulundi gumu, 7 mu 5, 7 mu 5 omulundi gumu. Mwagireeba twagireeba, mwagireeba twagireeba. Ye Museveni ojja kwambala wabula leero vidiyo etolose nange sitegedde kintomeredde wano bwe kikoseza musore naye nyina okujjayo amakulu g'ekintu kye njogera buli muntu akitegeere. Ge mafuta genzize nago leero oba leero ndi penge nange simanyi anti mwangambye nfaanana kapale mugume. Omukyala n'atunda embuzi, in fact ye yasinga okutunda embuzi. Embuzi ye yalya zinaazaako eno. Amala kuva mu kyaki n'afuluma ne bamugamba ky'otukoze maama nti ye yeewaana mbu atunze embuzi naye ng'abadde bwereere. Okitegedde Museveni byonna abikola ye alowooza atunda mbuzi. Enduulu si za mbuzi nedda, ye embuzi asobola okugitunda naye enduulu si za mbuzi. Waliwo omuntu omwaŋŋambye bw'ati n'aŋŋamba mmwe generation yammwe nange newankubadde ninga agenda ayitaayitako naye nze ndi mu generation yammwe. Ne mubuuza lwaki otuyingira mu generation yaffe wali n'aŋŋamba nze ndi mu generation yammwe. Tubadde ne generation y'abantu nga tulina kulinda Honorable Nambooze yaba ayogera, tulina kulinda Balukwago, tulina kulinda batamala emirundi balusiriza ntamu n'abavuga nga abazze eno n'abanga ayogera ebyamagezi bw'aba amaliriza n'agamba bw'ati President Museveni mulungi. Ayambadde President Museveni ayambadde naye ng'ensi yonna era batayambadde. Awo we nayawukanira ne tamala emirundi n'agamba eno embuzi ye yakoze obubi, olugoye lwajjidde bujjizi ku mbuzi bwe ruti, naye ye embuzi yagitunze. Nedda yagitunze naye yabadde bwereere n'enduulu tezaabadde za mbuzi. Mukitegedde tagala njogera ebigambo nga tugenda mpolampola naye nga tubiyiga. Kati waliwo generation yesituse ekola ebyenjawulo. Tuteekwa okubeera ne generation era tulina kyova olaba buli muntu atwenyigamu tumulaba mangu nti ono gweleka nkubuulire waliwo ebinyonyi gendako ewa His Excellency Kyagulanyi era ebinyonyi byonna bw'obiyiirawo kasooli ne kasooli ebinyeebwa omuceere byonna bijja ne biryanga byonna binyonyi naye osobola okukiraba nti eno ssekoko. Omanyi ye Kyagulanyi ye yasigaza ebintu ebyedda alina n'enkofu. Era osobola okugiraba nti eyo nkofu si nkoko. Enkoko ne bw'enaayagala okutobeka eteekemu kikofu era bagiyita enkoko eya kikofu naye teba nkofu. Era bw'oziraba zonna zajja ne zijja emagere era twasobola okusigala nga tulaba nti eyo enkoko ya kikofu naye si nkofu.
Hey. Kati generation yaffe byonna ebiraba. Omuzadde yavaayo n'ayomba n'agamba naye nedda. Ono omwana olw'okuba bonna bayimbi owange bamukotoggedde ne bamumma kaadi. Ono ayagala abuutikire bayimbi banne tabaagaliza era bangi bayogera bwe batyo. Bobi Wine ku kyakoze kamiliyoni sigenda genda mu NUP n'akotoggera munne. Mumanyi lwaki amukotoggedde? Waliwo abaawa analysis eno amukotogedde. Do you know why? Kamiliyoni bw'afuna kadi ya NUP ayina emikisa 9.75% okulya obwa road mayor. Ate ye Bobi Wine batekwa butekwa kumubba oba yagala obutayagala bali mu kumuloga ate bagenda kumubba. Kakati ye bw'anaagwa ono ye najja ku bwa road mayor ono ajja kuba amulidde. Katola kuba Bobi Wine akimanyi n'ono amummye kadi bonna bagwe naye era Bobi Wine yasigala waggulu. Ne tubagambe yo si ensonga eno enkoko ya kikofu. Fe kadi tugiwa nkofu. Kadi tuwa nkofu. Ife nkofu zezi twagala nkofu si nkoko ya kikofu. Okitegedde? Munnange omusajja jjo wano yavuddeyo nayogera maama we yayomba. Bobo oyina omutima omubi. Nanti amuyita Bobo. Bobo oyina omutima omubi. Ne mugamba maama oyo mwana wa bulamu. Oyo mwana wa kikofu. Naye si nkofu. Asooka akyuke. Oyo politics owa bulijjo twamuvaamu. Kasito DP. Goloza kulwaki twababa wa Epuloni bali bakyali mu process ya gundi mugiyitaani karantini. Bali mu karantini tubatekako lebo ne tubetegereza paka lwe twakakasa nti ono ne symptoms zonna zimuwedde mu kati gwowonye era betutaawa waliwo ensonga kwali kubaawulamu symptoms kuba twali mu biseera bya senyiga. Oyo wuuyo senyiga avuddeyo buterevu ensi yonna ekitegedde. Kakati mumbulire senga twamuwa kadi. Oyo politics oyo wa bulijjo yava mu basaala nkonge. Saala nkonge yali wa DP. Abamu temwamulabako Saala nkonge. Nali mu senior wanu gaba 2001. Ndulu ne zivuga Saala muwonge nkonga ayingidde NRM. I was in senior wanu gaba aga mawulire ngajjukira. Gaaliwo mu biseera bya Osama bin Laden nga akubye gundi America. Okumanya mbijjukira amawulire gaalimu ebintu bibiri. Saala muwonge nkonge avudde mu DP ayingidde NRM. Kati abo tubamanyi eno ye generation gye bayogerako. Tetugenda genda nabo. Fe tujja kusigala tuli ready okukola ebyenjawulo. Eno ye generation evaayo negamba ku Museveni. Generation ziri ezibaddewo zibadde zimanyi byakola naye nga n'okumugambako obugambi kizibu. Tuyimirira wano ne twogera ku Museveni omuntu najja nakubira essimu misana. Tali Uganda ali London ne mwogera ku simu ng'ayogera kama. Mwana wange bigambo byoyogedde. Ne mubuuza lwaki oyogera akama. Otusse. Ne mugamba sikuwulira. Nze mbadde ngamba otusse. Ne mugamba mama sikuwulira. Ne ku simu awulira Museveni amuwulira. Ne bw'okyogera bawulira gwe togenda kusulawo. Kati wote kukubawo generation ejja nemugambako. Awo wenyingiridde mu kyawandiikibwa Mukama yeebale andeese mu kyawandiikibwa kino ekya James. Nabadde njagalawo olunyiriri lwa 6 naye navudde ku lw'13. James chapter 5. Yakobo chapter 5 verse ya 13. Agamba bwati. Wali wano mu Bible and politics nabadde njagala lunyiriri lwa 16 naye nvudde ku lwa 13 olw'okuba mulimu Bible ne politics tujja mutuuzaamu tugende mu maaso. Waliwo mumwe omuntu ali obubi
It is a question. Waliwo mummwe omuntu ali obubi asabenga, waliwo asanyuka ayimbenga ebyokutendereza Katonda. Olwe 14. Waliwo mummwe omulwadde ayitenga abakadde b'ekkanisa bamusabirenga nga bamusiigako amafuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olunyiri olusooka lwagambye waliwo ali obubi, osobola okuba obubi naye ng'oli mulamu. Oli bubi naye toli mulwadde. Olunyiri olw'14 lugambye waliwo omulwadde. Oyinza okubeera ng'oli bubi nga n'agatambula togayina naye ng'oli mulamu, naye ng'omutima oli bubi. Waliwo embeera gy'oyitamu naye ng'oli nga sigamba nti omubiri mulwadde. Bayibuli egambye bw'oba oli bw'otyo kati gwe saba. Gwe wennyini weesabire, gwe saba. Ali obubi saba. Ali obulungi gw'asanyuse tendereza Mukama, okutendereza oluyimba olw'essanyu. Gwe mutendereze bw'aba alina waakuyisiza. Naye Bayibuli egambye mummwe mulimu ali obubi. Bannayuganda ekyo ekibuuzo politically tuli bubi. Era bwe wabaawo abantu babiri ng'omu Uganda ng'omulala Gine ye kati ayimba luyimba lwa ssanyu kuba ye yakivuddemu. Luli abadde bubi, ffenna tubadde bubi. Gine ye n'afuna ekikye. Kyembadde bagamba nti Museveni aswala. Omwana we Gine yakyusizza obuyinza, enduulu ne zivuga nga si kulonda, naye abantu bali ku sayidi ya mwana. Museveni avuddeyo ku TV eri international agamba oyo mwana mubi nnyo, oyo mwana mumulaba, oyo mwana mubi nnyo, togoberera amateeka. Museveni yagoberera amateeka, yayiwa omusaayi n'olwaliro waliwo ogutannaba kukala. Yakwata abaana olwakalulu n'abasiyaga. Ekyo nkyogera kuba omwana nze mbajjanjaba, nze mujjanjaba. Ekiro nayogedde ne Bobi Yanga yankubidde ekiro essimu sawa 6 zankiro. Ekiro kyolwaliro neebase sawa 7 ate nzukka sawa 9. Bobi Yanga yankubidde essimu n'angamba pasita nsabiraako omutwe gunnuma konze kiki. Ekiwanga kyalwala tiyagasi yamwonoona ekiwanga. Bobi Yanga ali bubi. Baba kubanga ebintu ebiddagala ne bayimirirawo ne babeerawo ne bagira ne balwana, babadde bamugamba nti oyo alaje bamujjanjabye sente zigenze zikoze zitya agenze okulaba nga si kyekyo. Yagenze ogenda omukebera nga bamugamba sinuses, bamugamba ayina ebintu ebyamuyingira mu mutwe ne byonoono omutwe. Lwakalulu tukyanyiga biwundu bya kalulu. Museveni kagamba mbuye akola demokrasi, akutte embuzi atubuuza mwagikunda. Twagikunda. Kyovulaba tewali muntu yamulicognizinga, tebamulicognizinga. Era oyo munno oyo gwe bajjeeko y'omu ku baakeera n'ogamba oh congratulations bannange Segirinya w'ekiwalaata, weebale nnyo okuwangula akalulu akali free and fair. Abagezi tebamukongratulatinga. Do you know why? Yasitula embuzi nga yalowooza asitudde embuzi nga abantu tebalaba mbuzi. Abaana bakyali balwadde, omulwadde ono gwe tujjanjaba tusaba busabi Katonda nti Mukama, kubanga ebipapula mbina naye byannemye soma sibimanyi, ngamba Mukama nti Mukama tuyambe buyambi omwana ono abeere ng'eddagala lyaliko ligenda muwonya, aleme kubanga nga si wakulongoosa. Prosesi y'okulongoosa nene Mukama olw'obulumi bw'omwana ate n'ebyenfuna Mukama tutaase tuli mu kusaba. Naye waliwo abaabula abaafiira ddala n'ababasomedde eggulu baafa, abo bo tebagenda kuddayo okulabikako. Mpulidde ne His Excellency Kyagulanyi ng'akyogera. Abaana baafa baabula. Wabula Museveni atugamba demokrasi aliye Uganda muyitirivu, Gine ekoppe Uganda. Museveni oyina omutwe musajja gwe uswala. Kati ffe ababiri Gine Bayibuli egambye ali obubi Uganda saba.
wamma gwe jini wakivuddemu celebratinga oyo omuya nagamba omuyaye ebyo biwaffe kamwoca oyo omusajja Dumbaye yagambye bwati mmwe mujje musomese jini democracy mbuno olwokuba ono twawambye muwambe twamuwambye bannansi bali ku street bacelebratinga ate mbuno mmute bannansi be bakama baffe senga babadde bayomba nandibadde mmuta kebagudde ku street waliwo ensonga simuta okite Museveni ogenda kuswala gwe tunda embuzi gwe kanya kusitula mbuzi atola olugero Museveni otuka kubanga olumanyi nze Museveni yatuyimbira luno oluyimba abantu ne bagamba nalaba balamu n'omutwe nga agamba president akubye hiti president oluyimba jjajja yalutuyimbiranga dda jjajja yajene Buganda jjajja azaala taata nga tannaba kufa n'atugamba munsalire enkoko bwe mumala okujinsalira ne mugifumba n'enjirya mbaziniremu kofe banne twagala okulaba ku mazina g'omukadde jjajja n'amala okulya n'atuziniramu ekibundi n'atuyimbira n'olwo oluyimba lwa mpenkoni jjajja yalutuyimbira mu myaka gya 8 ye Museveni neba naye Museveni weyagaliza yaluddamu juzi n'agamba mbuno Museveni ayeeyiza oluyimba kiringa omuntu bw'anaagamba nti nayeeyiza luno oluyimba luno lwagundi olwa nakatoleka twerire obulo bwaffe oluyimba lwa lugero twalusangawo n'olwo oluyimba olwo lwa mpenkoni lugero lwa Lunyankole ye Museveni ebirungi byonna abitwala biba bibye ebibi n'abuukawo jjajja yamala okulya enkoko n'atusaba bulungi nnyo ekirago kye twatwalanga ku ssomero twatulanga ku birago ebyegundi ebyebyayi ngero ogenda n'ekirago kyo n'okomawo nakyo ne tukimwalirawo bulungi n'afukamirawo bwati n'atuziniramu ekibundi bwati ye Museveni atugamba mbu ye yaleeta ekibundi okitegedde ejjini bo bakivudde mu Bayibuli egambye gwali obubi Uganda ali obubisaba kati era egamba bweti ate bwe wabaawo n'omulwadde naye era bamusabire bamusiige n'amafuta abakadde b'ekkanisa kamwende ku 15 kuba njagala lwa 16 olwe 15 n'okusaba okwokukkiriza kulikola omulwadde ne mukama waffe Yesu ne mukama waffe ali muyimusa era obanga yakola ebibi biri mugibwako okusaba okwokukkiriza kusobola okuwonya oyo omuntu okuyita mu mukama waffe Yesu nti era ne bw'aba yakola ebibi biri mugibwako olunyiro lwe 16 kale mwatulaganenga ebibi byammwe mwekka na mwekka musabiriganenga mulyoke muwone okusaba kw'omuntu omutukuvu kuyinza nnyo mu kukola kwako mwatulaganirenga ensobi zammwe ffe bwe tujja wano okwatulira Museveni ensobi ze tetukikola mu bubi Museveni kye yava abafuga emyaka egyo gyonna okutuuka kati butamwatulira nsobi ze nga muzimanyi Bayibuli egambye omuntu bw'aba asobye mwatulire mwatulaganirenga ensobi zammwe ate musabiriganenga Museveni bwe twamusabira n'agaana kaakati tugamba Mukama amukoleko n'abagambye Katonda bw'atakola ku Museveni alina ajja kukola apology atwetondere atubuulire yali akola ki obutabonereza Museveni ng'abonyaabonya eggwanga Museveni ateekwa okubonyaabonyezebwa n'okumugambako tumugambako kyabwa Katonda tuyimirira mu Bayibuli egambye mwatulaganirenga mwekka na mwekka ebibi obutali butuukirivu ensobi zammwe muzeeyatulire Museveni bwe tujja tumugamba nti tuyagala kutubbako ttaka otugamba otya nti obutuuze bwaffe ogenda butujjako Museveni mpaayo bajjajjaabo basatu omu mpa jjajjaawo ani azaala kitaawo ani azaala nnyoko e Uganda mpa omu nze nkuwa abange basatu oba bana
Museveni tuwe jjajjaawo omu azaala kitaawo n'ennyoko awo kawe twagala tutta lineage yo tetwagala gitandikira juzi his excellence Kyagulanyi yatutambulira kuva simanyi ku Kabaka Ssuuna Kimera Kintu kuva ku first Muganda Kintu okutuuka ku Kabaka Mutebi. His excellence Kyagulanyi abakubulira okuva mu mwaka gwa 2003 akugamba mu 2003 Walakira ye yali Katikkiro jjajjange Walakira tugenda okuweta ekkoona lya 2004 ng'ate olwo jjajjange Ssentamu tugenda okutuuka mu 2009 wonna gyabikumenyera. Museveni tetutwala wala tuweeyo omu azaala nnyoko n'azaala kitaawo beebaseewa wabula ogamba nze amanyi bajjajjange olw'okuba najja ebweru okuba ekyeyo nze olwo sibeera bwe nfuna eno obutuuze eby'e Uganda mbyerabire. Mwe basajja mmwe kamba Museveni otunda mbuzi golowooza otunda mbuzi naye waliwo ekirala ekisesa abantu waliwo ekikubya abantu enduulu simbuzi oswala ogamba otya nti gwe atalina jjajjawo Uganda osobola okugoba nze alinawo jjajjawe nze nnyina ebijja by'abajjajjange ekyewuunyisiza ddala siri Muganda naye jjajjange yeebase Buganda bunjakko wali Mawokota Buwama. Museveni jjajjawo yeebaseewa olyokoga obutuuze bwaffe tebuli kundaga muntu okubeera endagamuntu zizze 2012 Uganda yaliwo ng'endagamuntu teriiwo. Gwe yagala kutugamba nti endagamuntu yensooka okubaawo omunnauganda n'abeera omunnauganda wabula musajja gw'oyina omutwe kyova olaba tuyina waliwo emboozi z'abatamiivu ze tutalina kwogera ze tutalina kudisikasingako. Omusajja yagamba nti abo abaana nnyaabwe bwe yabeeranga embuto zaabwe yalyanga ettaka ng'ettaka atuula ku kiswa n'akulira ekiswa naawe n'okkiriza abaana baagala ettaka. Salim Saleh yakwata West Bundi Northern Uganda yonna nnyaabwe yalyanga ettaka ng'alina embuto zaabwe ng'enkuba olutonyereramu bweti ettaka ne lisitula akawoowo n'alyoka alya ettaka ng'alina olubuto lwa Salim Saleh n'alyoka alya ettaka Salim Saleh ku ttaka temulabanga munene adduka emisinde tamanyi kipurotiiki awali ettaka. Museveni temumulabanga natambula abambaga bwati simanyi biki ebigato bizito wategerera ettaka addukira ne kuwaya oyo musajja gwolaba nnyina yalyanga ettaka ng'alina olubuto. Ababimanyi bwe batugamba saaliyo temubimbuuza. Abasajja baagala ettaka obamme ekintu ekirala mbu omuntu ali ebweru ettaka lye bagenda dditwala kale mulitwale BMK genda olabe waali BMK waali abadde alina bitono Afrikana yagitutte naye basajja mmwe mulina emitwe ate gwe Museveni tojja na kufuna chance kukuteeka awo BMK waali we batadde BMK we bateeka Sweet Pepsi entaana zenkanankana tasobola kulemerawo teyalemeddewo we baaziika Sweet Pepsi we baaziise Kibirige naye basajja mmwe obaani abaloga. Museveni ddala osuubira walemu okutwala Uganda nga tetumanyi ku generation yo gye wali osumagizza ne bakuwa akakadde n'obawa akasanvu ne bafuluma nga bayimba Museveni weebale kujja naffe abaana nituyimbiramu bannange dola ya Museveni bw'oba tewatwala Uganda kugifuula Rwanda mu biseera ebyo muganda wange kati totunda mbuzi kati sawa zino totunda mbuzi naye kyo kyotunda twakireeba mwakireeba twakireeba mwakikunda twakikunda naye totunda mbuzi. Bayibuli egambye twatulaganirenga ebibi ensobi zaffe. Museveni okumubuulirako tukikola mu bwakatonda. Tuyimira mu Bayibuli mugamba nti Museveni oseba na Uganda. Museveni yajja n'agamba sorry nkitegedde abasse gundi mbamanyi
mbamanyi ne mulindeko bali luddawo abatazebula bwe tujja ne tumugamba Museveni otta abantu tukitege bwe nzija ne mbagamba nti Museveni ebiseera bye batemya abantu e Masaka abadde mu Masaka I mean it nkitegeeza Museveni abadde Masaka nga batta abantu yabadde supervisor wa project eyo era bwe yagijjeewo yavuddewo kyovula abantu baagana free segirinya Museveni yakifiiriddemu yes taata twagireeba twagikunda omukyala bwe bamugambira ebweru wa church nti maama obadde totunda mbuzi era sente ze bakuwadde tebazikuwadde mu mbuzi wabula baagireeba baagikunda yawulira nga sente ayagala azizzeeyo yabadde amanya atunda mbuzi Museveni tutunda mbuzi nedda ssebo sooka weetereeze oswala ife okumugambako tukitegeera generation zino ezigwekerera zino kyovulaba buli muntu ali mu generation eno beerako nekyokola his excellence Kyagulanyi bwe yakyogera nagamba buli omu alina kyolina okukola buli omu alina kyosobola okukola yagamba tewali muntu Katonda gwe yatonda oyo omusajja nabbi oyo Kyagulanyi Prophet K Robert K Prophet mulamba yagamba Katonda tayinza kubanga yakola ensobi n'akutonda nga toyina kyosobola kukola awe natula ne neebuuza nze Mukama mu revolution eno nsobola kukola ki nangamba oyina Bible and politics buli muntu ali wano toyina kintu kyotasobola kukola mu revolution eno kyenavudde jjo video yeggulu yagambibwa eti twegatte kuba buli omu alina kyayina nze ndeese Bible and politics ndeese face yange waliyo oli ali ku ground ali mu State House Janet Museveni tasobola kujja kuyogera kubanga atya baawe ye yampadde information mama Janet webale kaba kusaliko omutwe njagala Museveni lumwakwata akambe mama Janet webale kumpa information za power ye banangu uyo musajja waffe yalagawa ekyoto international za information uyo musajja sikyamulaba muna mawulire w'ekyoto yaberanga kugundi yagambanga information Janet yongera ompe information za power buli muntu alina kyasobola okukola oyo ye tali mu kamera naye asobola okujja n'angamba nti byatandika bwe biti ne Museveni abaloga bwati oyo naye akoze ogugwe ali munda tajja kulabika tajja kugira niye wali munda era bw'aba era agamba ndi mukwera ssabo lya musajja leero yafuuye emmindi evvu lijjudde wano evvu lirino lijjudde wano mumanyi lwaki Museveni yagaana Chaka okuyimba e Uganda mukimanyi mumanyi lwaki Museveni yagaana Chaka oyimba e Uganda ebyo byonna obisanga wano aspwww.co.asp ebyo mubisanga wano lwaki yagaana gundi awo wonna anoonya Bobi Wine yani agamba oba mbyogere agamba mbu Chaka yalugera Bobi Wine kubanga yekona ku Bobi Wine namukongokako n'agamba mbo bamugamba ate ye waba alijja Tanzania Bobi Wine alijja wa Chaka n'agamba Chaka gundi obu bitujja kuyimbawo yo obwongo bumuwa kimuddogo buli kimuddogo tusaba busabi his excellence Kyagulanyi wama tukusabira Museveni yajja nayogera waliwo omuntu eyanzijukiza yangambye Museveni yajja nayogera n'agamba Bobi Wine mulogo olowooza lwaki yakyogera yamwekoonako kasitowira omuntu ku kyalo nga akulumiriza wabula oyo omusajja mulogo taata wange yakola bwati olumu taata yakubagana n'ababbi masasi ku masasi kwaolo Katonda yanyamba saagenda budde bwali kiro mama nangamba tojja kuva wano wire ne bagenda ne babeereyo ne bakuuma ne bakomawo omukuku taata nasindika munno munamugamba genda eka oleete mundu eri yasigadde wakanti oleete n'emmere maama wira akuwa emmere ogireete nti otyo najja n'abino nanoddayo nenjagala okumuwerekera mama nangamba wire tojja kuva wano era bannanga abakyala boogera ne Katonda nga bagenda tuba tuli awo budde kiro amasasi tugenda okukola bwetu ti obudde okukya ssaawa zaalinga 11 ng'omuntu ajja ewaka nga gyayita abanga beno mama wire wangi taata wire afudde taata wire babakubye amasasi naye omulambo gwa taata wire gwo gukyabuze oba abasajja bawambye muwambe naye ogwa mirundi munne gwe yalina ye bamuyita mirundi mujomba ne bamugamba ogwa mirundi guli wali ku mwala ebusimuzi
naye gwatatawire gwo gukyabuze. Awaka waliwo mukulu wange baali bamuyita Night. Nafulumira mu kiteeteeyi simanyi bwe nakyambala nga bagambye taata afudde. Nafulumira mu kiteeteeyi ngendo tuuka ebweru mu bantu nga ndi mu kiteeteeyi nenziruka nenzirayo nenyambala ate sibalimba simanyi bwe nayambala kiteeteeyi. Abantu ne bakungana okukola bwe kutusawa 12 ng'obudde ng'abantu bagamba maama banna ekitalo nye kya Muzeeyi Katongole bannange wire nga wafaanana taata wate abantu bakabya amaziga nendyoka maama ekifaananyi kya Katongole maama omusajja saawa 12 ne tugenda ne tulaba ku mulambo gw'oli ebusimuzi ku mwalo tunoonya nno ogwa Katongole kati buli muntu nayogera ebibye anti Katongole alina ekibuli ye baawambye muwambe Katongole ye baamututte Katongole ye baamudimye mu nnyanja anti omanyi alina olulyo alabika ssaawa zaalinga 4 tuba tukomyewo tuvudde ne ku mwalo tukomyewo awaka nga omuntu ajja avuga eggaali bannange Katongole ye teyafudde muyiseeko gindi ne tulyoka tusimbula tumusanga atambula ajja oba mpiseewo ate ogenda eyo wabula bannange mpiseewa bannange mbadde ndeeta kyakulabira kati nja kukijjukira nga ndi waka nkomewo live ate owulira now tukoleyo ebyenjawulo abalala bye bataakola tununule generation yaffe eno tununule generation yaffe kati nja kujjukira we nakyamidde okudda eno nja kudda njagala tugende mu kitabo ekya Yeremiya. Ebyo byonna bwe tumala okubyogera waliwo abawakana nti bye twogera si bituufu jjo waliwo yankubidde naŋŋamba waliwo omulokole gwe tusaba naye aŋŋambye kakati nyonoonese politics tumuviiremu ddala bino ebintu bye tulimu bya bulimba waliwo abagamba oyo omwana asaba bubi oyo omwana ensaba ye nedda oyo omwana alimba oyo omwana byayogera alimba tewali kyennimba why now ate abalala bajje no mu kabokisi mwana wange weebale naye waliwo omwe yaŋŋambye bw'onooba okomyewo e Uganda making sure nti ate bba abasumba tebakulabako kubanga ate bo batemu nnyo okusinga Museveni bakumaliriza kubanga ebintu byabwe byonna oluwombo walikubamu ekituli. Katugende mu kitabo kya Yeremiya essuula 23 Yeremiya 43 wano waliwo Isirayiri yatuuka mu biseera eby'obuzibu ng'entalo nnyingi balinga abawangulwa entalo zibagolokokeddeko ne bafuna ekirowoozo ekyokuddamu okudduka bayingire baddemu bagende e Egypt baddemu bagende mu kubeerwa ng'olutalo olubayinze nga bw'olaba ekiri e Uganda eri abawuliranga n'okwogera obwogezi ku Museveni kive waliwo abawuliranga olutalo bawanguddwa tuwanguddwa mulabanga abawanguddwa Museveni awulira akazito ke tumutaddeko mmwe kambabuulire Museveni awulirira ddala akazito kennyini nga kamutuddeko lwakuba yeebuzaabuzaamu awo alina institutions ezimuyambayambako nti bw'omukwata bw'oti ateekawo etteeka ye ne yeekweka ateekawo palamenti nga bw'olaba bwe tumunywezezza n'agenda aleeta iPod n'agikulembeza bw'ati kati nga mutemumulaba mulaba iPod agamba kale okay kakati kulwa iPod mujje okitegedde tumutaddeko akazito ulira kansooke ŋŋendeyo bw'onoosoma essuula 42 yejja okukuwa amakulu g'entandikwa y'essuula 43 embeera gye baayitamu eri mu lunyiriri mu ssuula 42 eya Yeremiya kati mu ssuula 43 Mukama abaleetera solution okuyita mu nnabbi Yeremiya haleeta information ng'eno gyembaleetera Bayibuli egamba bweti awo olwatuuka Yeremiya bwe yamala ddala
okwogera n'abantu bonna ebigambo byonna ebya Mukama Katonda waabwe. Mukama Katonda waabwe bye yali amutumye gye bali bye bigambo ebyo byonna. Olunyiri olwokubiri, awo Azaliya mutabani wa Kosaya ne Yokaniya mutabani wa Kereya n'abasajja bonna ab'amalala ne boogera nga bagamba nti, olimba, Mukama Katonda waffe takutumye. Mukama Katonda waffe takutumye okwogera nti temuyingira mu Misiri okubeerwa omwo. Yeremiya yajja n'abagamba kituufu Museveni, Yeremiya abagamba kituufu Museveni atusse, kituufu alina byatukoze, naye tetugenda tuyina okulemerako okulaba nga Uganda tugitwala. Museveni tajja twala Uganda. Bw'ati bw'ayogera Mukama. Bayibuli egambye abalenzi babiri bakubuulidde kitaawe ne kitaawe ababazaala. Bayibuli eyogera mazima, ekubuulira omuntu n'amanya ga kitaawe. Mutabani wa Kereya najja n'agamba n'abasajja abalala ab'amalala ne boogera, Yeremiya olimba, Mukama si yakutumye. Bw'osoma olunyiriri olwo oluddako bamugamba n'omugamba olimba, Mukama si yakutumye, nti mutabani wa Ssentamu yakutumye ojja otulimbe tubeere wano. Museveni atutte. Genda osome Bible and Politics ojja bisanga waawo nyinyonyodde bunnyonnyozi. Olimba, Mukama si yakutumye, gundi yakutumye. Nga bw'olaba abasajja b'amalala nga Bansereko, Kyagulanyi gw'otuma gundi Lumbuye alimba. Bayibuli egambye abasajja ab'amalala, abasajja babiri n'abalala ab'amalala ne bayimirira ne bawakanya nabbi, nga nabbi abagambye nti Lokech agenda kufa, nga nabbi abagambye Katumba Wamala agenda kufa, nga nabbi abagambye Ssaabasumba agenda kufa n'afa. Nabbi Yeremiya y'omu ku bannabbi abanene mu Bayibuli. Tosobola kwogera bannabbi 6 ab'amaanyi mu Bayibuli nga Yeremiya taliimu oba basatu. Bw'aba Olympics omudaali aguleeta, bwe guba mudaali mu bannabbi Yeremiya aguleeta, kubanga alagudde ebintu ne bituukirira. Ali mu kkomera naye bye yayogera bituukirira. Wabula abasajja babiri ab'amalala bagamba olimba. Tujja wano ne tubabuya ne bagamba oyo alimba. Katonda si yabimutumye. Yeremiya Katonda ye yali abimutumye. Mbuuliridde enjiri, natandika okubuulira enjiri mwaka gwa 2, enjiri yaddala nga njibuulira mu secondary, ng'ovudde ku 2 ebyobuto ebya Sunday school n'ebyaki, okugibuulira mu ssomero 2. Ngenda mu myaka 20 nga mbuulira njiri, sibuulirangako Bible and Politics. Why now? Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Mutabani wa Kereya n'agamba oyo alimba. Oyo alimba, Mukama si yakutumye. Kyokka awakanya Yeremiya. Bayibuli yegamba bawakanya kubanga bo baagala kubeerwa. Mukama yeebazibwe ku lw'omulembe guno mulimu abatagenda kufukamira. Museveni ne bwe naddayo ne nvuga boda eza boda ne buzinambula, tosobola kumpa mmotoka n'ngitwala. Kamiliyoni agitwale, sisobola gitwala kubanga era bwe nali nsoma primary natambuzanga bigere mayiro 7, amagenda n'amadda mayiro 14. Nga bwe ntuuka mu kirasi nga nsumagira nze nkooye ne neebaka. Naye natambulawo emyaka 7 nga ntambula mayiro 14 buli lunaku, nziwummulamu Saturday na Sunday. Kati okutambula si kizibu kyange, sika kubanga kati nina olubuto. Jjo nayimiridde wano nga ntambula nga nyina byentereezaawo. Omuntu omu n'aŋŋamba over Pastor Sala ku lubuto. Ani agambye okulaba olubuto lwange? Pastor Sala ku lubuto naye tuswala. Gwe aŋŋamba okusala olubuto tomanyi kiki ekitabo. Tomanyi olunaku lwe bagamba Mama Eben nti va ku kasajja ako. Sigenda kulusala. Nina okuddayo bagambe bannaye ekisajja ekibuto. Nze luli waliwo olumu nagende wa maama omuto okubeerayo nga maama njagala ne tulya emmere nendi emmere naye nga nze akabuto akange kasigala yeeri bwe kati
kati lumu ne ŋŋenda awantu we baali bawalagana ne maama omuto nga balya kati omukyala kyava agamba bannange omukazi agenda okussa omwana w'abandi enjala wamawire bambi jangu olye nimugamba nze nzikuse n'agamba bambi atidde okulya omwana w'abandi agenda okufiira awo enjala senga ndaba kitaawe nja mugamba atwale omwana we nga nze ndidde nzikuse naye nga akabuto kali eriwe kati embirizi ziri kungulu nga nze bw'oba onyonyogera n'okola bwoti onyonyogera bbanga bwoti nze n'enseka kuba embirizi zaali nga kungulu nga bw'ozikwatako bwoti okulukuunya zo zennyini nga nnyinza okuseka nga ne bw'onyonyogera ebbanga bwoti nseka kati ne bw'onyonyogera siwulira wonna wajjuddewo ennyama ate ngamba nsala olubuto sijja ddusala omuntu yagamba mama Ebeni akasajja ako kaagazaaki ye lumu olikeebakira ne kafiira mu buliri kati gwe sirika nze mmanyi kyendiko gwe sirika bajja kumala kukiza naye ogusajja ogwo ngende mu jimu ndusale aikaricurate buli kyenkola na buli kyenjogera olubuto mululeke wamma naye wamma mbadde mbagamba mukama yeebazibwe ebyo byonna weebiri newankubadde nnina olubuto nja kutambuza ebigere nga ndi Uganda sijja kulya ku mmere ya Nabukaduneeza mbabuulidde sijja kulya mmere ya Nabukaduneeza sijja kulya ssente ya Nabukaduneeza ne bwe ndiba nsigadde ne Kyagulanyi babiri oyo omusajja yajjako n'agamba bw'ati mulaba empisa embi za NUP Lord Mayor avuddemu nze nali bbiri mu bibuuzo kubanga nafuna 87 nga yansinzeeko ng'afunye 85 awani abasinze munne anti okubala nze nali namba 2 alangiridde avuddemu automatically tewali kudda mu bibuuzo nze nnyina okubeera Lord Mayor mukwate ambulera mugimpe NUP negamba nedda mukomeewo netunatuna negamba kituufu tetulinawo Lord Mayor kituufu tetulinawo Lord Mayor kubanga era bonna abaliwo ono avudde mu FDC amala kuwulira nti onaawo ono amala kulizayininga ate oli naava mu FDC naye bannanga abaana b'NUP mutegeera guno omulembe guve nako wakiri gwagamba bwe guti katuwe enkofu ye wa mulirwana naye nga tuwadde enkofu wakiri yo nkofu erabikalabikamu naye ate si kuva eryo jeno mb'olwokuba mb'ono avuddemu tukuwe bamuwa naye NUP yagaana waliwo okutuusa omukolo waliwo olumu lwe bateekako omusika ne batagaba kifundikwa ekyo badde okimanyi anti obuwangwa nze obuwangwa mbumanyi nabagamba nakola Oluganda basobola okuwa omusika ne batakukwasa kifundikwa ng'omanya there is question mark somewhere NUP yagaana omuwa Nabira Nagayi sisobola kutya muwogerako yagenda okwira nga bagamba we bati Kyagulanyi akukumbye mu Kampala n'alekawo n'obulala busigaddeyo ku polling station bubalemye okubala tagamba nawulira nagamba ani Shamimu Malende ayezezza lweyo n'olweyo ne lumenyeka no Shamimu Malende agatta Mugisha Muntu ne Tumukunde obululu bwe bafuna mu Uganda yonna Shamimu Malende Nabira Nagayi n'agamba kiwedde nze Lord Mayor abaana ne batuuka ku bwa Lord Mayor ne bamumma akalulu za generation za international say you know what is they are doing do you think they don't know they know now where is her where is she za generation za international ffe tukola byanjawulo tusobolera ddala okwesiga Patrick Nsamba eyali ku tiketi ya NRM mu kisanja kya 2016 tusobolera ddala okwesiga Nambeshi eyali ku tiketi ya NRM president n'agamba bwati ntambuddemu naye entebe yange njirekedde Nambeshi ffenna tugamba igwe naye tetusobola kwesiga Nsereko eyali ku independent za generation za international tutegeera era bw'olaba tukulumbye tulina ensonga bw'olaba tukumye tulina ensonga
za generation za international. Ulira Bible egambye bweti bwe tubyogera bagamba tetutegeera. Tugende ku Lunyiriri olwokusatu. Olwokusatu lugamba luti agambye nti ogwe musajja gwe Katonda si yakutumye, waliwo akutumye okutuwuddiisa, waliwo akutumye okutugaana okuva wano mbu Mukama yayogedde. Olunyiriri olwokusatu lugamba luti naye Baluki mutabani wa Neriya yakutumye okutugabula mu mukono gw'Abakaludaaya balyoke batutte batutwale Babuloni nga tuli basibe. Mukama bagamba kusigala mu Isirayiri, kusigala mu Yerusalemu, kusigala mu kibuga kya Yuda, kusigala mu kibuga kya Dawudi. Ebyo ebibuga byonna wabyawo nga waliwo olutalo. Mukama bagamba musigale wano. Bagamba nti gwe tulese wano tuganye okufuluma, oyagala batutte, oyagala batuwambe batutwale ne Babuloni nga tuli basibe. Bo obwongo bwabwe bulowooza kimu nti buli ekizibulo kinajja tudduke, buli ekizibulo kugamba buli lunaku tugenda kubeera baddu ffe tugende Babuloni ng'era tuli baddu, kubanga obuddu butuline mu bwongo. Nkugambye omuntu akukubira essimu ng'ayogera kama Museveni tamuwulira ku ssimu eyiye gye yasasula, ku ssimu eyiye. Ekisooka talina Uganda, kyova olaba twalwana nnyo kuba pulezidenti yatukyalumbye, kubanga yanditiisizza bangi. Ate abamu kyetuvudde tukaluba emitima nti tikyalumbuye bye yakola, wateekwa okubaawo ababikola. Katonda bw'aba ayambye n'okusingawo. Museveni ategeere nti ekyo si kyekitutiisa. Ekyo si kyekitutiisa. Abaana bagamba bwe bati Katonda waffe ajja kutulokola, ate ne bwana batatulokodde tetugenda kusinza. Eyo ye generation eno. Nalabye kamiliyoni ng'afukamya ne ngamba Mukama nkwebaza, nnyina we neegombera kamiliyoni nga wakabi. Ne ngamba Mukama lwaki sinze nazaalibwa Mayanja, lwaki sinze kamiliyoni Mayanja. Neebazizza Mukama egwo ne mugamba Mukama oyina ensonga lwaki saazaalibwa Mayanja ne nzaalibwa Katongole. Ekyo nakimwebaliza. Waliwo we nayagalira kamiliyoni maama nga ye namba 1. Nga ye namba 1. Tebasiga nsigo balinze makungula. Awo ebiseera ebyo katupa kase abalupiya ne gye tuvudde wala. Olwo oluyimba nalwagala nnyo. Muzeeyi wange yayagalanga luyimba ki? Alina oluyimba lwa kamiliyoni. Ne ngamba maama senga nze mbadde kamiri nga nzaalibwa Mayanja. Mukama weebale, Mukama weebale, Mukama weebale, Mukama weebale wantaasa nga nze nafukamidde, nga nze nafukamidde. Mukama weebale. Katonda ayina ensonga. Gwe Katonda ayina ensonga lwaki yakutonda bwatu, lwaki yakuyisa awo we yakuyisa n'otaba mutabani wa Mayanja. Kati ndi mukwenenya Mukama weebale. Nakola ensobi kubanga linga yali namba 1 bwe bamurankinga. Oyo ye namba 6 wa Africa, namba 2 wa East Africa, namba 1 wa Uganda. Ayina gundi era musajja mugagga nnyo, yayokya Kalamagi. Ne ngamba nange Mukama senga nayokya ku Kalamagi. Mukama weebale. Nze sayokya Kalamagi, ngenda kuba Kasajja Ennyondo. Awo tujja gwaddulo nze nja bati oli yatta Kalamagi, nze nja kutta Kasajja ageza jje wangano ne sente mubakubire Ennyondo. Awo tugeddulo 2 ebisigadde neebaza Katonda kuba siri mutabani wa Mayanja. Awo sisobola kutuukawo, ndi mwavu naye awo sisobola kutuukawo. Sibangako yadde namba kakadde wa East Africa nti waliwo ekintu kye barankinze ne bagamba Wile ye namba kakadde mu East Africa, sikituukangako. Ye yali namba 6, yaswadde, yasitudde embuzi bwati n'agitunda, enduulu ne zivuga. Ye atunda mbuzi, ffe tulaba kirala. Basajja mmwe muyina emitwe. Wamma mu generation eno muwulire kye mbagamba, tuyina okukola ekyenjawulo. Kino kye tukola kyennyini
waliwo omuntu omu yaŋŋambe bw'ati kinkoze bubi bannange wano waliwo nasale bedi wano waliwo nasale bedi wano we mulaba ku ASP Bible and Politics waliwo nasale bedi kati essaawa etuuse omuntu bw'ayiwa bedi mu abatamanyi bedi akwata akantu akalinga eddiiro n'akayiwamu ensigo oba za miti oba za nnyaanya n'aziyiwamu n'azizimbira akayumba ne zibeera awo nga zijja mu kantu akalinga eddiiro lya waka anti nze kwegamba zibanga miruzi 6 ku 7 ozitegedde ezo miruzi ebintu ebyo byannema bannaye mu nsonyiwe baziyita batya kilomita 7 ng'eddiiro kati gwe gwomanyi oba miruzi oba kilomita oba simanyi kilograms ebyo n'ayiwamu ennyaanya ne zijjamu bulungi era ne zikula kati ate n'agenda azijja waawo n'azisimba mu yiika 7 era ne zijjayo ne weebuuza ezabadde mu ddiiro ate zijja zitya mu yiika 7 ng'era zifiitinzeemu nga ne wano zafiitinzeewo wano waliwo Bible and Politics mbabuulira tukyali mu kabokisi mu nasale bedi naye mmwe mulindeko ekigenda ova wano omu yagambye bw'ati ngenda kusomesa Bible ngenda kusomesa Politics and Quran ne muzaata nkubira essimu aŋŋambe gwe mwana gwe goze mu kifo kyange omwana omuwala omu aŋŋambye bw'ati abalala bwe babanga baganye okusoma information eyo nga gwe obudde tebukumala gwe leka mpite mu peegi yo nze obimpe ku ssaawa 2 nze mbeere tikyalumbuye kinkoze bubi wamma gwe labayo peegi yange eriko ebibuloka bingi ate yabiteekako ali mugundi ali mu vacation sisobola gikuggulirawo mbadde njikuwa nojja n'otokosa mu 7 naye wamma gwe ggulawo ffe tujja kukulaba gwe kasita otandika bw'oti nga nze nkushe yalinga eno nga tutandika mpola mpola gwe tofaayo ojja tutandika na 5 na 6 nze nayogerako obwomu nga siinaawo n'omwampulira nga ndiko nzekka neeyogeza nenseka nenkola bwenti neŋŋenda okudda enkeera nga bakagiraba 15 neŋŋamba mujja ziraba mukitegedde baganda bange wano waliwo nasitale wano Bible and Politics Quran and kuba Quran bagamba abayisiraamu naye abaana bagenda gisoma Bible bagenda zisoma tuteekwa okukola ekyenjawulo. His Excellency Kyagulanyi yagamba ne bw'oba oliwa olina ky'osobola okukola ku revolution eno nentandika okunoonya nze obwongo bwange bwali bwayingiramu mmundu era nga mpe neŋŋamba ngende ndigestalinga ennyingireyo PDF mbere kumpimpi Uganda njitaase naye nga n'omuwaatu oguyingira sigula bankuze nkaddiye mpeddewo kwegamba sibitegeera sina wempita nga nze obwongo buli bagamba okusavinga eggwanga ndaba amagye na poliisi His Excellency Kyagulanyi yaŋŋamba kyuka otunule wano kino kiki ngenda okukola bwe nti nga ndabawo Bible naawe ali eyo generation eno olina ekyenjawulo ky'osobola ogikolerawo olina ky'osobola era mbeebaza bannange Museveni generation eno emutuulidde yeebuuza tukikola tutya nkugambye tujjanjabye omwana process omwana gy'avudde okutuuka waali tekikkirizikika n'omwana takikkiriza ffenna talinaamu gw'amanyi ffenna atuwulira online just ku ssimu naye mumujjanjabye ne mumuyisa mu bulamu bw'atalabangako bukyanga abaawo nkugambye anywera splash ku kyayi n'anywera soda ku lukozedi obwo obulamu tabutuukangamu wano alinawo soda wano alinawo lukozedi ate nga tabyeguya bwe biba biganye ng'awulira emmeeme ebizza ng'ebyabirika ng'alinda ng'atandika awulira oba ayo yakaki kubanga diriwo naye abazimuwa tekuliiko nnyina tekuliiko kitaawe eyo ye generation empya ekozeyo ekyenjawulo ye Museveni alowooza ffenna emmotoka tujja zino nawuwe tufukamire nedda fukamiza amayanja famire si bannayuganda bonna
era nzira mu kooti zino ze nayogedde Museveni bw'oba tewatwala Uganda mu biseera eby'obutamanya bw'oba tewatwala Uganda mu biseera byabo bewawuddiisa be balowooza mbu oli Katonda nga tewagitwalira awo eno generation tugitwalako ggwanga lyayo ekyayikanibeeti bw'oba tewatwala Uganda mu myaka 4 egy'obuvubuka bwo never nakyogedde eggulo nkiddamu genda okipame mutoyi kikuveemu kuba kati kyekikutawaanya ate kyekirowoozo kyekikutambuza n'ogumotoka kyagala okipame kifulumooterere ekyo ekintu genda nabagambye eggulo Afande Katongole bwe yayogeranga ekintu ekyo ng'omanya kati alayidde amaze obusembayo bwakukwatako ne bw'abaanita kujja mu mukono gwe era olumu Katonda yatuyambayambanga nga tunasenguka kugenda eri Nazaala we yekka ye yamugobangawo nga bw'alaba ng'akukuba jjajja n'awulira ddala ng'anoze n'agamba leka mutomere tatagenda okulaba ddala nga Nazaala waasembedde awo nga muzeeyi aweta nga Nazaala waakusumulula ku miguwa yekka ye yasobolanga otutaasa ate nga naye si buli lunaku nga senga akisussa bwe bamutwaliramu guba gumusinze kati gwe Museveni wammakola bwoti nkuwadde gaabuwa ekirowoozo ky'okutwala Uganda ne generation eno genda okipame mutoyi kikuveemu ezo endulu z'owulira si za mbuzi oswala waliwo ekirala obuswavu bumubuzi kati mazima ddala ayimirira atya n'ayogera nti gine etayiye musaayi yakoze mu bumenyi bw'amateeka nga just okugamba nti His Excellency Kyagulanyi agenda kukola consultation ku popopo ekyo kyatta Rita Nabukenya kolo Rita Nabukenya lwafa nti His Excellency agenda kukola consultation ku popopo omwana yangu wagenda ali ku bategesi polisi n'emutta polisi ya Museveni n'emutta nga ku orders za Museveni n'emutta nga bawansonga ki polisi teyakkiriza Kyagulanyi kola lukuŋŋaana wali Rita n'afa omusajja n'akyusa obuyinza nga tebasaze na nkoko oli ye mubi Museveni gwe mutuufu totunda mbuzi ezo endulu si za mbuzi gwe yatembeeta demokrasi abantu nga tebannabitegera ne beebuuza demokrasi byebiki era abasajja bagamba bwe bati akasajja kali katono be kati nga kawanvu ka luwalaata katusomesa demokrasi nga tetubitegeera wabulanga kwogera era abantu bwe baddangayo bagamba be bati bannanga ono omusajja alifuga ku Uganda olwo nga bali mu kampeyini z'ekinaana leero tetugenda muwa tugenda kuwa Ssemwogerere naye bannaye akasajja kwogera kasomeseza demokrasi oba demokrasi byebiki katugambye kagenda tuwa demokrasi abantu nga tebamanyi demokrasi ne bagamba bannaye akasajja kwogera lwakuba si kaganda Kanyarwanda ne bawa Ssemwogerere waabwe Museveni yennyini ye yabitabula ne Muwanga ne babitabula okitegedde kati gwe yatembeetanga demokrasi is the problem of the Africa and the Uganda at large is not the location, is not the geographical whatever, is the president who overstays in power. Your quote. Now, yali asinze okufuga ennyo yali wa myaka 9. Wamutwala talinnya. Goli wa 35. Endulu ezo ezivuga si za mbuzi gy'owanise. But twagireeba era twagikunda. But not that one. Mukama abawo omukisa wamma katusabe tuve wano. Kuba Katonda nnyambye ne njira video yonna nga tewaliwo simu evuze. Ekyo kye nasoose okusaba Katonda. Kakati ekyo Mukama akitukoledde katusabe tuve mu kifo kino enkya ngenda kitagula tuleme kubeeranga ku bunkenke buli lunaku obw'okuba ku simu. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa wamma abampeera omukisa. By the way, bw'wabaawo omuntu eyo yenna eyeekakaseddwa eddagala lya sinuses ery'ekiwanga ayambe Bobby Yanga. Oyo ye namba ye njikuwa nkuwe namba ye mu muyambe. Yabadde yeebase yaŋŋambye bw'ati
omanyi omuntu okwebaka nga ayambadde Caribbean n'ateekako masiki n'ateekako buli kimu n'ateekako ne element etalina ndabirwamu neyebikka bulangiti ng'awulira empewo emuyingira omutwe gwonna agiwulira ng'emusensera bweti bw'assa bw'ati agiwulira alina kubuguma nnyo bamugambye bitiya gaasi mu kulonda naye eddumba ye ewuwe tewali yaali bw'atyo Museveni eggwanga lyaffe tulyagala Katonda bw'atakubonereza aba alina okutukolera apology aba alina okwetondera Nabukadduneeza ne Falaawo kuba bo tebatuuse ku bye wakola bw'aba yabalamula n'obusungu obwo my God twakamala okwebaza Katonda ate onaasuulawo omusota mugulabye omusota bwe bityo bwe biba Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama tukwebaziza olw'abatabani bo bano ne bawala bo Mukama tukwebaziza olw'ekigambo Mukama ky'otuwadde twaga Mukama bana abantu tubagambanga bagamba tulimba abasajja ne bagamba Yeremiya nti alimba Yeremiya yali asobola okulimba Yeremiya buli kye yayogeranga yagambanga bw'ati bw'ayogera Mukama Yeremiya kye kigambo kye yatandikanga nakyo kubanga Mukama ye yamutuma namugamba ojja kwogerayo ebyo byenkugamba bw'ati bw'ayogera Mukama n'abagamba bw'ati bw'ayogera Mukama temudduka temugenda Misiri temudduka kudduka kuva wano luno olutalo tujja dumaliriza n'ogamba otuwaddeyo Abakaludaaya batutwale e Babiloni nga batusibye ate okumanya olimba mutabani wa Sentamu yakutumye otulimbe batuwambe wabula Mukama watuwa Bible Mukama watuwa Bible ate webalo gitubikulira waliwo ebyawandiikibwa nga abasumba baffe babadde tebabitusomera Bible yatugambye bweti juice recently ku Sunday nti abasumba bennyini be batuyigiriza obwenzi bagoba bwe bawasa ekyo tasobola kukisoma ne bw'oba ofa tasobola kibuulirako tasobola Bible egambye mmwe muyigiriza Yerusalemu empisa embi ekyo omusumba takyogera kyovola bawano sigenda kusomesa ku kimu kya 10 kubanga batusomesa ebimu eby'ekumi nga tukyali mu primary nga tukyali mu Sunday school nga ne bw'oba ojja ku church nga toyina kintu owulira otya n'osooka n'okyama mu nsiko n'owalampa amapeera n'onogayo amapeera 2 n'ofuna ky'oteeka mu kibbo kubanga baatubuulira okuwaayo mu church nga tukyali bannasale ekyo tukikwata enjiri sijja gibuulira wano sijja gibuulira kubanga ayo gye batubuulira n'olwaleero twagala tubuulire kweri nti omusumba yawasa n'agoba n'ayigiriza ekyaki nga kiri mu Bayibuli nti mwe mwonoonye Yerusaalemi empisa embi zisibuka ku mmwe ne zisaasaanira Uganda Bayibuli yegamba mmwe abalina okukuuma bannayuganda abatta bava mu State House ne bata Uganda Bayibuli yebyogera ababba ssente z'eggwanga bali mu State House buli lwa Monday babeera ne cabinet meeting tubabye tutya over kati tubagambe waliyo COVID phase 7 kakati bwe ziba tezinawera 7 tusigala tuli mu lockdown phase 1 phase 2 phase 3 phase bwe bityo paka ku 7 ababbe eggwanga abalina okusibibwa be balina ebisumuluzo sebo toyina woyita baggalira naye Mukama yeebazibwe one day Lwakasiisi yagamba bw'ati Mukama Lwakasiisi yagamba bw'ati nabeera mu buyinza ne nerabira erinnya lyange nga buli wempita bagamba honorable era ng'omuntu bw'ayita nti Lwakasiisi sikyuka ng'erinnya ndyerabidde I was drunk obuyinza bwali bwantamiiza ng'erinnya nga sirijjukira nga ndowooza nze honorable era nga buli wempita enduulu zivuga naye omwana omulenzi eddakiika 3 bwe ziti bankwata omwana n'ambuusabuusa ng'ekikere n'ansamba nembuuza honorable bamusamba omwana n'aŋŋamba biringita n'anvulunga mu musaayi gw'abantu be basse nze honorable wanudde Mukama bw'oba wabonereza Lwakasiisi atalina kye yakola ku Museveni byamukoze bw'otalibonereza Museveni ojja tuwa apology olw'okuba Katonda teyeetonda Museveni ateekwa okubonerezebwa kyentegeeza
Bible teyina wetulaga nti Nabukaduneza yarepinga abakazi. Nina omuntu agamba bwati nalaba Museveni n'amaaso gange ng'arepinga omukazi Emanyangwa amulumiriza waali. Nalaba Museveni n'abasajja nga 7 ne bajja ne barepinga omukazi ayina olubuto. Oyo omuntu waali ne babankwata kati muwaayo nyinza n'omwogera erinnya kati batidde sisobola naye waali. Tewali wetulaganga Bible tetulaganga konti wano Farao n'akwata omukazi. Museveni yabikola. Museveni yabikola. Obwino waali Bible egambye bweti mwatulaganire ng'ensobi zammwe mu bulungi si mu bubi. Yakobo essula 5 olunyiriri lwa 16 mwatulaganire ng'ensobi zammwe. Museveni waliwo abakazi be yakwata n'okubatta n'abatta. Mukama bw'atalibonereza Museveni ajja tuwa apology ku bibiri akoleko ki. Museveni tasobola genda bwatyo nedda. Katonda ya settinga da standards weziri ate kozigwamu oba ayagala oba tayagala. Mukama tukwebaza. Uganda yaffe tulina ogyeddiza. Mukama tusazaamu endagaano zonna Museveni zaakoledde Uganda okuliibwa Rwanda teriri ya Uganda ne bweribe ate era terigisinga kubanga Mukama mwe twabatapingako n'omukisa twabataasa mu biseera ebyebizibu ne tubabudamya ng'omusajja abasala ng'alina emirembe addukira eno. Era buli muntu agamba nze nnyina obutuuze bubiri. Amwe Uganda ni by Kiddukiro, amwe Mugande by Rwanda. Mukama Uganda wamma giwa omukisa ku lw'okubudamya Abanyarwanda. Giwa omukisa. Olowooza lwaki Isirayiri eyo ogira Egypt mu Africa Egypt eyina enkizo. Do you know why? Yabudamya Abayisirayiri. Ekyo badde okimanyi? Yababonyabonya naye yababudamya. Era eyina enkizo. Era egamba bweti we are not Africans. Seba abasajja si Bafirika. Aba Egypt si Bafirika era tebakikkiriza nti no Bafirika. Bayina enkizo. Kutaasa babundabunda. Uganda eyina enkizo. Yetaasa ababundabunda. Temuli basinga. Temuli tusinga. Ne bwe mulikola mutya. Era n'endagaano zammwe tuzisazaamu mujja kusigala nga muli wansi wa Uganda. Mu linnya lya Yesu. Era Mukama endagaano Museveni ze yakolera ku mwana atannaba kukaabako. Batta abaana 2 abakyala nga bakazaala ne babatta n'omwana atannakaabako. Olumusikayo bwati ne bamutuga ng'era Farao bwe yagamba mumukwase nga afudde. Museveni kye yakola abaana abatannakaabako mu kawaayiro nti byonna by'anaakolanga Uganda tulabenga bulabi nga tetwogera. This generation defied. Ekyo tukiganye ffe tujja kugamba generation gye waluga yeri etayogera. Ne bakulaba nga obabba ssente kakadde n'obawa 7 ne batayogera kubanga wali otuze omwana atannayogera n'omukolerako emikolo bonna ne basirika n'otunda ennyonyi zaabwe Amini ze yagula ne basirika batendereza waayi yakikolera eddagala yalikolera ku mwana atannayogera atannakaabako n'atunda leerwe mu mateeka n'agamba bannayuganda leerwe tetugisobola ate ne ffe nga gavumenti tweggyeko bizinensi tuziwa abantu ne bakuba mu ngalo ne basirika yaba ku mwana atannazaalibwa abaana aba naye Mukama yeebazibwe ku lw'omusajja oyo yaddusa omwana ow'okusatu n'ennyina. Museveni togenda Museveni otukomye wano ne mulayina ejjiyo tewalivaayo mukulembeze yadde class monitor mulifa muzunga muli bamomboze. Ekyo nkyogedde nga nyimidde mu mafuta Mukama ge yayimiriramu okukolimira generation ya Fenekansi mutabani wa Samwiri. Yamugamba olifa ozunga ekyokuli olidda n'okisaba Samwiri yasabirizanga busabiriza ku yeekaalu ku lusiisira lwa yeekaalu. Museveni ne generation yo ffe tetugenda kudduka bw'atyo bw'ayogera Mukama tetugenda Egypt. Tubeerewo bw'atyo bw'ayogera Mukama. Abamu bagamba bwe bati Yeremiya olimba Katonda si yakutumye
tetugenda kudda Egypt. Tetugenda kudda Egypt. Katonda waffe ajja kutubeera. Ate ne bw'anaaba tatubedde, Rwanda tegenda twala Uganda. Ekyo never. Baba twenda obutemu, simanyi muwagala ebijambiya ne kutema, temugenda kutwala Uganda. Mukama yeebazibwe ku lwa musajja gwe. Kituufu omusajja abonaabona abungeeta naye yataasa Uganda, yaddusa mukazi we n'omwana. Kati waliwo generation eyatoloka prophetically. This is the generation. Waliwo generation eyatoloka symbol, spiritual symbol. Omwana oyo yadduka n'ennyina, omwana n'awona n'ennyina waali. Waliwo generation eyadduka, generation gye watuga eweddeko. Tuli ku generation ekugamba nti Museveni utta abantu. Tuli ku generation egamba Museveni byokola byonna totunda mbuzi, enduulu si ya mbuzi. Waliwo ekirala. Era abachwezi tubasazaamu mu Uganda amaanyi gaabwe gakoma kati. Babeere balabe bo, naawe obeere mulabe waabwe. Buli we bakulaba kibooko zivuge. Buli we bakulaba bakusuula eddalu. Museveni tulina okulabako ku njegere ng'ogudde eddalu. Museveni tulina okulabako ebutabika nga bakujjanjaba omutwe. Ate olina okutema olubale ku ttaka naawe oziikeko. Nga tebannakuziika olina okuziikako mu nnyumba yo. Nange mbeereko Chief Mona, NUP ensindike. Chief Mona jangu oyogereko eri eggwanga. Kitalo nnyo mutamiivu afudde, tubakubagiza n'amabugo siga kunywa mwenge. Gaakuweerera bazzukulu. Museveni oteekwa okutemako olubale ku ttaka. Owulire kye kitegeeza okufiirwa omwana. Mukama nsabidde abalwadde bonna, abalumizibwa, nsabidde abantu abayita mu bujiji. Bayibuli egambye mumwe waliwo ali obubi, Mukama wano waliwo abantu abali obubi, si balwadde naye nga bali bubi. Bayibuli etwawulamu bulungi egamba waliwo abalwadde, abo bo mubasabire, gwali obubi weesabire. Waliwo omuntu nga mulamu nnyo agenda ne mu jjiimu naye ng'ali bubi omutima munda gumuluma. Ayina embeera gy'ayitamu ewaka wamuzitooyeredde. Oyo Mukama omuntu oyo musabidde. Bibuli egambye gwe yasanyuse, gwe yakivuddemu sanyuka, yimba oluyimba olw'okutendereza. Otendereze Katonda. Tendereza. Mukama bonna basisinkane obawonye abali obubi ate n'abalwadde. Basumulule. Bayibuli egambye nti essaala ey'okukkiriza ekola nnyo mu Mukama waffe Yesu. Mu linnya lya Yesu bawonye. Bawe emitima gyabwe bye gyetaaga. Bataasa ebyo bye batya, balina bye batya. Waliwo omuntu eyerowoozaako ng'afudde, waliwo omuntu eyerowoozaako neyeraba ne mu ddiiro ng'agizaagalamidde. N'akubamu akafaananyi ng'ali wano aleseewo abaana be, wali abaana batudde bakaaba, wammanju bali mu kufumba katogo, eno waliyo eseffuliya y'obuugi. Muntu omu nga byonna yabiraba ate ye mulambo. Mu linnya lya Yesu Mukama akikuggyemu togenda kufa kati. Togenda kufa kati, ojja kuwummula buwummuzi. Osabeko essaala ogambe Mukama kampumule kubanga ndabye abazzukulu bange mu linnya lya Yesu. Abalungi Mukama bawe omukisa kanve mu kifo kino, mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu. Gwali eyo gamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero mpulira ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose mu linnya lya Yesu. Mpa omwoyo omutukuvu ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu Omwana Katonda ayinza byonna. Amiina. Olokose. Mukama abongere omukisa. Mbaagala nnyo mwenna, tusinkane enkya nate Mukama bw'aba ayagadde. Mweraba. ASPS Mubire. Morin Skin Care temumwerabira. Morin Skin Care ng'olina ekizibu ky'olususu, try Morin Skin Care. Sigadde nze ASPS Mubire. Mbaagala nnyo Mukama waffe Yesu. Mweraba.